Njandaba era ampuliriza okola kyamaanyi nnyo okujja ekomerako ochano media nebaza gyonna gye mutosizza k'engalo mukama yebale basobozesa atana subscribing nkusaba subscribe n'akadako okakoneko oliwentekayo video esokereko gwe oleme gifuna 2 days be after one day after yes kiweera kyamaanyi nnyo okubeera nga gwe atuukiddwa akamawuliro ogashyalingire abalala ntandise n'omukyala Juliana Kanyomozi nga mukimanyi nti konsati ye nga eriyo nga August 19 guno gwennyini omwezi eyengedde tekyabulayo nnaku nnyingi nnyo naye abaddeko mu kafuba awo interview emu ngaamubuuza lwaki obadde obuliridde ebbanga lino lyonna agambye nti setback ye yali yakuvibwako omutabani omu Aaron gwe yayina yekka bw'ati n'agamba kimutwalidde 4 years to heal. Navayo n'agamba nti nno naye kati akomyewo era bamubuuza lwa nsonga ki avuddeyo atya n'agamba ekimuwadde essanyu n'okuddamu okufuna amaanyi ly'essanyu ery'okubeera omuzadde nate twebaza Kongus Juliana omukyala ye Mary Butter agamba nti yejjusa era yevuma olunaku lwe yasisinkana Chris Evans okukola oluyimba lwe baakola jjukira engambo zayitinga naawo nti bagenda kufumbirwa bagenda kola kino olw'abantu bonna bwe baalaba nga bali wamu ne Chris Evans omukyala ye Bushira Kasha agamba Mary Butter wayingirira obufumbo bwange wayingirira akafuba kange naye mu byonna byayogedde byomazeeko Mary Butter mirembe n'agamba yejjusa teyakimanya nti kiriba bwe kityo ate ye full figure alabiddwako mu kafubo ne Dr. Chephcol n'omukulu Simon official mu mbeera y'okubuulirira omwana ono ow'obulenzi ku full figure Chephcol aba mwana amubuuliridde n'amugamba nti nze ebiseera biri bwe navumanga nabeetondere essaawa eno kati be bampa n'emirimu ofuna ki mu kuvuma gwe omuvubuka omuto mwina okweyiga okwetonda n'okuyiga okwata abantu obulungi akafubako kabaddewo ye full figure munjulira nti watuka okwogera ebyamagezi bibeera byamagezi bw'aba avuma aba avuma that's full figure naye Simon official jukira omwami ono akolera ali ku BBS Telefina yatusuubiza okubaayo n'olunaku officially lwe banaabeerayo with this reconciliation omwana ono abeere nga yetondera full figure kubanga ku myaka gye full figure mama we taina muvuma na mujolonga bwatyo yeyonga tuvuddayo omukyala ye Don Asia alina live gye abadde kaawo n'wabaawo amasimu agamukubiddwa abaana ab'obuwala nga banyonyola nga batotola embeera gye bayitamu eyabakaka okutoloka omu agamba nti nze omukama wange yaŋŋaana okunaabira mu kinaabiro for 4 days omwana w'obuwala imagine yes n'agamba nze nasalawo ntoloke okulwa embeera eyo yali empisa bubi ng'omukazi ampisa bubi omulala yagamba yalina embeera ey'abavubuka b'ewaka abaali bamutawaanya naye bwe yakuba ku ofiisi bamusaba 5,000 jukira oli mubuze bwe nakusaba 5,000 ng'ate bakutwala can you imagine eki kintu si kirungi bambi era batolos yagamba mbawagira 10 ku kinnakyo omulimu siyeka yabadde agukola eyo nga tuvuddeyo tuyingiridde ow'omukyalo ono Nanziri Calvin Kayanja mukamwe nnyo ku nsonga eno ng'agamba abantu amu ekibabonyaabonya buteebaza era butayiga nti wadde mama Fina yamukwatiddeko agamba lugenda ku kyalumu era byonna nga biweddewo nti kubanga yasoko okuyamba omukyalo ono way back nga kyalimu omaani nga noona akyali kata nga talina bwali ne yasalawo akwate senta amugulire tiketi naye okuva bwe yavaayo wadde akasimu nti Calvin weebaleete kavuga naye anziza nnyo mwenna abandaba subscribe dozo.